Papa de Gitte in Chamber. Hey, it comes to Jerry Gitte. Come on, Gaia for you, being kind. About the woman is a cooking in Bum. All was a very good family who team by our Guru. I know. But I want to know the Guru, your bones, never. To be a car and got his man in team by your class. Eh, and of pity, I didn't want to say to go get up. Was the Guru? Amin and you are nothing. Caliban Nuffy. Tosanks of Panama, and Yabo would name. And at the Vasil, and at the Nyon Yon, and at the Vanyabo, Mokolikama. How about you get to pay you with the dream now? That's saying, Signor Barabat. Hey, I don't know Yamazet Yomsam. Yafuni of money of wound in Yasatum Mokal. Eh? Asatum Mokal. Oh, Siva wound you, and I talk of one. Siva spicy. I tell you, I put the number one. I was enough for Yabuna. Eh, the Mugamba Kuliki. Aha, go off on your wound, Yasatum Mokal. Eh, Kari, number Musa Kuakin. Banatu Musa, can you go to visit us? The Maravanga Maricovia. Hello. Hi. Chiwende. Chiwende. Kaya. Kati wanunangu kwa mbate tenkanye. Hey. Bino viola ba. Watio. Mbige Boston. Oh. Bine vidako. Vivu de California. Watio. Bine vizeko. Vivu de Hawaii. Japan. Bino viola ba. Vivu de Australia. Hawaii. Onota vika tuti. Antika kati katundale sebiya magenu. Pano kabali kudora. Kakati, so many Chiquangu, Shanguida, and several Janicha, Yagaraka Timo Kayaka Semi, Gakakuroke. But they were Guruko Kayaka. We are putting the team with a team of Hava to Madame Goroke, Bagabi Mogoroke, Chirevu. There was Gurbaso, Kasia Motokata, what we got a sword. Chikai. Toyota Chibina. Eh. Bagala nyimuro kwa kwa kitururi de maso. Nine songa. Wemba denja de. Eh. Ndavani. Acha kumieri soli enga lite niya. Kare mkuru. Zumurula. Selecta. Mkwene uli mkwese ya mwero mwese. Abana Valens. You got to move in a chow. Abanes. But not to move Zabano.
abalenzi mbagadde nnyo essebo juzi twabadde ku mukolo abavubuka bwenna bayisebo ebatyo ne bagamba bino munnaffe byatuwadde tebimala ne batandika okukwata mu kkooti nga bawaayo ogwo omukolo gwabaddewa oba guli lungujja aye nga kati ono tomulwazizza obulwadde bwa weesokole atera okulwala obulwadde bwa weesokole olyoba omulabo oyo alina ekirabu kyamwamba mukama yamutuwanga kirabu kaakati yayo wama mulambuze ezu ate nooba watambudde ne waleti nga bulijjo sijotonotambula naye ate noolumutuzeerabirana mu mmotoka naye waliwo era ewamu wembataasizamu kaakati ezo mugabye ze uganda mugabe ku ze usa buli omu enamba yo bagikuteera wayo business card nakendeseewo nuno totunulayo nze waliwo omuntu era eyamba essimu naye nze ekyaddamusaba amasimu omanyi guno ogwawali ekiguwedde okukyala kwe kuwedde naye tunoonyayo okukyala okulala naye agalenzi endoodooma gye gadoodooma muloozi eno banaatubuuza bali abaana musituke muddeyamuvubuka kaakalira banno lino ligenze newalu lwa malimu bwamyeko mugolokoke muddeyo ndiwasenga banna ekaakati bwojjukira ekyali emukoko